Endwadde ya Nalubiri oba giyite sickle cells y'emu ku ndwadde ez'olukonvuba era ezitasiigibwa kyokka ng'eruma ebitagambika bangi ku balwadde ba Nalubiri obulamu bwabwe butambulira ku ddagala era nga baakwegendereza nnyo. Okusinziira ku bakugu mu by'obulamu, endwadde ya Nalubiri ekuleetera okulumibwa okw'amaanyi ku bitundu by'omubiri eby'enjawulo era abamu batuuka n'okuzimba amaaso, abalala amagumba gatuuka n'okusesebbuka ne gaggwaawo. Crisis eno atera okufuna okuziira mu kifuba oba obulumi ennyo obungi mu kifuba. Omwana ono aba n'emikisa mingi egy'okufuna obulwadde buno bacterial infection okukira ku balala. Obulwadde buno buleetera spleen okugwerera yokka na yokka. Baba balina n'omukisa mungi ogw'okufuna stroke, so n'olwokola omwana n'agongobala n'abanga tasobola kwogera. Joel Mirembe nga musawo mukugu mu ndwadde zino ezitasiigibwa agamba omulwadde wa Nalubiri atambulira ku ddagala ebiseera bye bisinga era ng'okuwona omuntu alina kukyusibwa busomyo, wabula ekyennaku wano mu ggwanga ekyuma ekikyusa obusomyo tekiriiwo. Bagiyita stem cell transplant ekitali available eri bannayuganda kubanga n'eddwaliro erikola stem cell transplant mu Uganda teririimu. So kitegeeza obweyagala stem cell transplant olina kugenda bunaayira. Mirembe agamba nti omulwadde wa Nalubiri singa akyusibwa obusomyo asobola bulungi okuwona wadde nga kino kiwemmenta ensimbi buwanana. Nti bw'okyusa obutafaali obuli mu bone marrow n'oggyamu obulina sickle cell n'oteekamu obulamu, bone marrow oba obusomyo obutandika okukola obutafaali obulamu era n'osobola okuba ng'oli kiwadde. Musawo Mirembe ayongerako nti omulwadde wa Nalubiri abeera n'obulumi obw'amaanyi obuva ku butafaali okwesibira awantu awamu nga tebutambula. Bulwadde obuleeta obulumi, obuleeta okubuyaana, obuleeta okusaasaana enkumulitu ya ssente eri abazadde ne famire, maama n'alemererwa okukola. Mu mbeera eno Agnes Nalubega omutuuze w'ezaana mu Wakiso yatubidde n'omwana omulwadde wa Nalubiri era abasawo baakamutema dda nti okuwona alina kukyusibwa obusomyo bw'amagumba. Eno ebbaluwa abasawo gye baatuwa nga batugamba okutwala lake mu nsi za Europe, India okumukola bone marrow transplant. Ebiseera ebisinga empewo singa ebemuyitamu amagumba gonna gabeera gamuluma, atawaanyizibwa nnyo omugongo kuba gubeera gumuluma, atawaanyizibwa ekyo ekifuba kubanga kizimba olwa oxygen oba agenda ku bwongo nga mutono oba byatamumala mu mubiri gwe. Okusinziira ku Nalubega bakoze buli kisoboka okubadde n'okukozesa eddagala ly'obutonde n'ezzungu wabula nga tebafuna njawulo. Laka anywedde amadagala ga habo mangi okuva etwakitegeera ne tusalawo tumuteeke ku habo nga waamira n'amadagala amazungu, naye byonna all in all tebyakola. Nalubega agamba nti abasawo e Mulago bamutegeeza nti alina okuddukira wabweru w'eggwanga okutaasa obulamu bw'omwana we kubanga amalwaliro ga wano tegalina busobozi. Baatugambye miliyoni 2 byonna ng'ebintu biwedde okumutwala okumujjanjaba India. Wano mu Uganda tebasobola kukyusa busomyo. Kyovula abasawo baatuadvisinga ne batuwandiikira ebbaluwa nti singa tusobola omutwala mu nsi ez'ebweru. Tusaba bannayuganda otuyamba nga bwe bazze bayamba abantu abalala ab'emitima, abakansa, nange mbakoowoola batuyambire lake. Lucky Nsumba emyaka 11 asoma kibiina kya 5 yafuukidde nnyina Agnes Nalubega kayinja mu ngatto era alajanidde abazira kisa okumuyamba asobole okutaasa obulamu bwe. My name is Lucky Nsumba. I have sickle cell anemia. The doctor said that my disease affected my brain. I will get another stroke if I don't get medication. Richard Mwanje, BBS Terefayina, Ageesigika.